hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Kale laba gyendi. Kale abantu baŋŋambanga, naye kati nsula mu ddeeka mu nnyumba eyange, ndi eno nzekka mu mpewo. Ssebo ye Jjemba ali eri bamubugumya. Kati ako kalidde amazima ddala kansinga ki? Ako kalidiya kansingawa? Sobola kukikkiriza kino. Nina okubaako kye nkola. Nina okubaako kye nkola okulaba nga Lydia ava mu maka gange. Mwami wange mmwetaaga. Mazima ddala luli nalwala nga Jjemba n'ansiikira ku ggi. Naye kati oh my God. Jjemba nnina ommuzza mu bulamu bwange. Nina okukola ekisoboka kyonna ne ndaba ng'omwami wange adda. Kubanga ki ekituufu eno embeera ngikooye. Kale I know what to do. Anti kati gwe oyimba, kati nze ntudde, kati nze anti gwe tozina, nze shifula, kati nazina tekuli ayimba. Okay. Ozambe, ozambe shifula wena musanze nga kirira akutefere bwasika ebyiwe shifula yambuuza weemalira ozambe ebizibu byo byemalira ne embuzi zeka. Terukoma awo me tandikira ku me embuzi zekaabya aji we yeemoola abula omenya agenda eri kumenya ki kumenya ki. Kati gwe shifula jangu. Jangu. Gwe shifula jangu. Ndeeri, ali ku luggi. Tuula. Anti gwe tobimanyi. Tuula mbimanyi. Ate weemoole bulungi. Kifula nakunyezaawa wanywa kaawa shifula embuzi z'e Gaza. Aba bannaaye. Jemba, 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 jemba. Kiki nnyabo? Sokove. Bebi sokole genda bwe. Towoggana naawe nzija. Masokove. Lydia. Kanzija olidde? Yambala night nkusange. Wewe tetunnakyusa na kukyusa. Yambala tugende tunaabe. Leero oyagala laba mukazi wo genda. Yambala tugende tunaabe twebake. Kanzija. Naye bannange. Shube. Owaaye. Kiki? Jemba, jemba nyamba, jemba. Ndi waliyo nze ndabye waliyo omuntu mu kasonda jemba. Omuntu atya? Jemba waliyo n'emmese. Jemba jangu tugende twebake. Jemba naawe. Obadde lwaki webaka bibyo? Jemba waliyo emmese. Nze sigenda kuddayo jemba, nze njagala kubeera wano naawe. Emmese etya? Jangu tugende tugirabe jemba. Shube sooka olindeko. Oyagala nkuyisewo nga mwana muto nkuweeke buwesi nkube ebitabo bibisi obadde lwaki webaka mu kisenge kino otote tujja? Wallahi jemba sirimba, wallahi sirimba. Jemba waliyo emmese ne musonda nze ndabyeyo ng'omuntu jemba jangu tugende olabe. Tonkwatako. Jemba nze sirina gye ndaga. Emmese genda ogikwate ogirye toba fayida ewammwe temuzirya. Jemba va mu by'okusaaga jemba nze sigenda kuddayo eyo. Shube wuliriza. Bw'otandika ebintu togenda kusula wano enkya. Nze nkubuulidde togenda kusulawo. Bwe bunaakeera nja kukwata nkutikke ogende ewammwe. Gwe omanyi gy'onoogenda. Jemba neva mu by'okusaaga jemba nze ndina mulwadde. Jangu osule eno. Oli mulwadde saakuwadde ssente za treatment. Tebakujjanjabye? Nti nze nkyenzikiza jemba ja. Gwe nze ddamu onywa amazzi agatali mafumbe. Jemba jangu tugende. Lwaki onywa amazzi agatali mafumbe? Jangu tugende twebake nze wallahi ntya. Shube toddamu kunneekwasaako. Ndeka nina ebizibu byange. Ndeka. Buli kaseera noonyeza mukazi wange. Nakuwa ekisenge mw'osula. Okuba enduulu. Lwaki oleekaanira ku mulyango gw'omukazi? Lwaki? Jemba nze nkyenzikiza. Ndabyeyo n'omuntu. Kale jangu sooka okebereyo olabe oba wali safe ngende neebake. Olina emyaka emeka? Oli wa myaka 2 mu nina kusooka kukebera mu buliri bwo. Tosobola kwekebera buliri bwo. Kati omuntu aliwo. Jangu tugende olabe. Emmese ziri. Nondomuwaasako bigalo byo. Bigalo byo birwadde biwasibye kanula. Noonya okunfumita empiso. Wuliriza ngenda kuddayo munda. Kwata ekkubo ogende gy'osula. Olemedde awo bwe nnyingira togeza noddamu n'ondeekaanira. Ekyo nkikubuulidde. Jemba nze sigenda va wano nga siri naawe. Banzala naawe. Jemba jangu tugende twebake gwe tolabirirako banno wadde balwadde. Weerabidde obuzaayo ennaku 3 n'ekitundu. Ennaku zo zikozese bulungi. Owulidde? Wena weyambazza obunayiti obumpi laba gye kakoma. Andi katonkwatako. Lwafunye ddi mugaba gundi kubisaanyi. Kati ate aseka. Genda gy'osula. Sorry wamma. Olwaki wefula ng'omwana omuto bannange? Eh? Nze omuntu ansobera. Ama muzungu. Eh? Oli mukazi mukulu naye talina magezi. Ebiyenje alabye ebiyenje alabye simanya emmese lwaki takwata omuggo n'akuba emmese oba n'akwata eh, olweyo n'akuba ebiyenje eh, sipuleji eziri eri mu kisenge kye lwaki tafuuyira ebiyenje byabeera alabye simanya wano olabyewo ng'omuntu shubu oba lwaki takula eh, oba yabaaki ne bannange abasajja ah. Kati mwasazeewo kunneekolezaako wano ne mukazi wo mbu ate ebiyenje naawe osituse odduke ogende omulabe mbu simanyanga emmese obyo ebinyumiza ani naye ejjemba naye banaye Lydia lwaki oyogera bwotyo kakati nze mbadde wano naawe nga tuyimba shifula tubadde mu mukwano gwaffe anti n'obyonoona kati oli akukwatako tomumanyi lindako nani mulese ku lujjawo ng'aleekaana n'akumalako emirembe wandikirese oba gwomaze omanye ebbanga lyomazeeyo lyonna wandigenze n'omugamba owaayi totukonkona tuli bize n'ovaayo ee eh, tongamba nti ate oli mu kukola bbuba Lydia sebo mugambe mbona mukazi wange mukazi wange owaawa shube mukazi wange owaawa ate olwo kati ate kati nkugamba embuki weyeekoza n'ogenda nze onsuddewo ndese eno ogende omulabe ye gw'osinga okwagala noba naye tonjagala ŋŋamba ntandikirewo nze okupaakinga ebyange muzungu muzungu lwaki oyogera ebintu ebyo eh? Lwaki okola entonde ezenkanidde awo? Kati oyinza otya ekigambo kiyinza kitya okuva mukamwa mbu mukazi wange shube nga mukazi wange owaawa kyokka nze mukazi wange simumanyi. Muzungu tewemanyi, tewemanyi muzungu. Anti kati oli kweyogeza si, kati singa nemanyi singa kati onviiride n'ogenda n'olaba oli era ogenza olaba ng'oli yakusingira n'osalawo ogenda omulabe ate ayeekaabya. Muzungu Eh, lwaki oyogera bwotyo? Hmm? Ate maama wano ku kyalani waliwo atakumanyi? Buli omu akimanyi wano eno nti gwe oli Haji, buli mukazi wuwo. Haji Jemba. Ndi Haji ntya nnyabo? Ndi Haji ntya? Ate tewawasa abakazi babiri mu nnyumba, buli omu buli omu mukyala wo, gwe buli omu mukyala wo. Eh, eh, Lydia. Ye ng'omuntu alabye. Sooka olindeko. Gwe buli w'oyita ne bakusongamu omumwa. Buli w'oyita. Ah, ah. Baani abakusongamu? Kati ani yabitambuza mbu Shube naye abeera wano mu nnyumba? Mbadde manyi byali byaffe byaffe bya mu nnyumba. Ate akubuzeewo ndaba era ye. Eh, mbu mbu Haji Jemba. Ani Haji? Nze ndeka. Ate bye boogera balimba tebalimba. Mbadde ngamba muno mu nnyumba tulimu babiri era wawasa bakazi babiri. Manyi kyetuba tukola, saagala bintu byakummalako mirembe. Oyo omukazi musirisizza era agenze mu kisenge azzeeyo, mugambye ddayo tontawanya, nze nina mukazi wange, tuli mu kaseera kalungi. Kyenjagala okole mukwano, ah, weeyambule tugende nkunaaze, tumale tujje tujje mu buliri twebake. Tuve mu bino ebyekyana ekito, simanya ate doyi doyi, simanya ate mama awunya taata yandiwunyiza mindi. Eh? Gwe jemba ebintu byo gwe naawe tosalawo oba oli mukazi wo. Jemba. Jemba. Oba ah. Ah, kyekyo kyenkugambye kati kikyo era kizzeemu kukonkona wabula sooka olindeko muzungu kiki kati kiki Ndeka. Okuleke. Ndeka ngende mmulabe. Anti gwe yakulemye. Baaba guno kati tuli ku mutuli gwa jjenje. Naye gwe kiwala gwe lwaki otumalako emirembe? Owulidde mpitako ku linnya lyo? Nsuubira njawula Lydia ne Jemba. Ku bizibu bye nnina, ggwe obadde osuubira nti nno nsobola oyita Lydia jjo nnyambe? Aa, wemba nga ngambye nti nno waliyo omuntu mugonde mu mu wabula sirina na kya kukugamba ggwe. Era tolina, wakonkonye dda wano Jemba. Otwagaza ki? Obudde buzibye oba kiki ky'oyagala? Wenna wenna weekunamizza, lengera bw'oyambadde oyita Jemba. Jemba bbaawo. Nekikulumirawo oba? Kinnuma kubanga oli bba wange. Aa, tonawulira nga mpita ku linnya lyo mbu nojja onnyambe. Olina omuggo ogusobola okujja okuba emmese? Eh? Oyagala emmese zindire mu nnyumba? Gwe mukyafu, buli wamu wakyafu, gwe ennyumba ejjudde emmese yonna yonna. N'okitunuulira n'amaaso ne gakuluma. Mukazi gwe sirina bigambo byo, sirina bigambo bingi, saagala kuyomba naawe. Okitegeera? W'oba wazze wano kukyankalanya maka gange, nsobola okutambula ne nkuviira n'ogasigalamu, kuba nze bino sibisobola. Alhamdulillah, onaaba onnyambye kubanga omuntu anaafuna ku buweerero bannange obweyagalira mu nnyumba ye. Wanene okufumba n'ofunako ku kyokulya osooka saba lukusa. Onaaba onnyambye bannange, onaaba onnyambye. Ogenda ddi? Wangi? Owonya Jemba waali wano, naye gwe kyoba omanya nkulinako obusungu era lekera tugenda kwebaka. Saagala kuddamu kuwulira kuba guno omulundi gubadde gwakubiri nga weekonkonya weeyisaayisa Jemba wano. Manya ekyakuleeta wano wajja kukuyamba buyambi. Okitegeera? Saagala onzijeko waya. Okitegeera? W'oba oyagala maka gano nsobola okutambula nenkuviira mu bulungi. Mukama Katonda weebale kuwulira ssaala zange. Mpozi Hey! Bannaayo. Kigenze, kigonze, kigenda genda. Awo Jemba mulema. Kandabe wananneewala nga omuzungu we agenze. Akwesonyiye agenze. Wabula mpulira neenyiyiddwa, mpulira buli kimu kintamye. Wali obaddeko awo n'owulira ng'ensi yonna yonna ekutamye? Mu butuufu Jemba mpulira nga nswala n'okuswala. Ggwe olowooza lwaki mbeera waka sitambula? Wano lwe nasemba okutambula bansongamu emimwa buli w'oyita buli w'oyita. Jjuuzi wano maama wange yabadde ayagala na kujja naye neebuzaabuzaawo. Mu butuufu asanga atya nga andaba mu maka tulimu abakazi babiri. Aa, mpulira nga n'omutwe mpulira gunnuma gumbobba. Naye okimanyi nti gwe weemalako emirembe? Gwagimmalako. Ate ngikumazeeko. Gwagimmalako n'ekyo ekiwala. Ngikumazeeko ntya? Oli mukugambye muleke musootinge akonkonye ogwokubiri mbadde ngenda kugenda gwe n'osalawo n'okola ki? N'ogenda kati obadde olowooza muyinza okwogera eby'emirembe n'oyo. Never sleep, never stop.